Uganda, byogere. Atuuliriza sako natugoberera mu mbozi omukafuna tukubuuzaako naye sobadde nga otuuliriza otugoberera mu mbeera yonna yonna mbozi omukafuna atukwata ku nsonga za kunoonyereza nsonga za z'okugoberera sako n'emboozi esale za bulijjo. Waliwo n'ensonga gye tugoberera ennaku zino zonna zonna ensonga eno eva mu ggwanga lyattu Uganda. Waliwo ebikolobero ebimu ebikolebwa mu ggwanga lyattu Uganda ebimu ku ebyo nga oyinza okwesanga nti poliisi eyinza okuleba ebimanyiiko ebirala tuyinza obutaginanya kitono ngaeyinza okuba tebimanyiiko naye ekisinga okumba by'omutwe nti nze omu nganzi nebanga nsobola okwate nga nkola ekintu nendaba abantu abeenyigira mu bikolobero nendaba abantu abafaayo era n'abo abalumirirwa ebyo ebikuba ebigenda mu maaso nga si birungi nebasobola okwate nga bagere bantuukirya poliisi eriwalako n'abantu bano kiki kabadi ki akali awo akalemesa okubate nga poliisi efuna information kwekera ku makya nitandika onoonya ku budde obuli mu kibuga Kampala oba obuli mu ggwanga kati kigenze mu ggwanga lyonna okutwalizibwamu obubbi obuli mu ggwanga tubaba ne tunoonya ebintu bisatu byetwagala okwate nga tufuna infact biri bina mu ddyo ekisooka nga twagala okwate nga tunoonya nti baani abeenyigira mu bubbi mu ggwanga oba mu kibuga Kampala ye bakikola batya ye bamalirizo kikola rather mu process y'okukikola baanibabakinga okwate nga batuukiriza omulimu guno okufuuka successful abafu bamalirizo kikola babitunda wa waliwo n'omulala eyangamba nti engaba neebeera etya otujja kuba tetutuukayo nina omwami gwendiraye wetugenda okwate atuukirizaganyako naye olwono yajja ekintu ky'okukwate nga tukijje mu Kampala obubbi mu kibuga Kampala ekifuula obubbi mu Uganda yonna okutwalizibwa ampuliriza tukutte ku bubbi obw'amafuta mu ggwanga lyattu Uganda obubbi buno obw'amafuta butukutteko buli mukubba amafuta ag'ebitongole bya gavumenti oba oliawo esente z'omuwi w'omusolo zetuteekamu netulowooza nti yandibadde zisigala nga zigasa munamuwi w'omusolo wabula abantu n'akabinja akatonotono bo ne bagufuula omugano ogw'okwate nga bakozesa ekyo esente y'omuwi w'omusolo ate okwate nga babifunamu nga balina okwata babikozesa mu ngeri yonna yonna we tuli sijja kubuulirawo batuyina we tuli era n'agenda okunyumiza naye agenda otunyumiza emboozi eno naye togenda mutegeera yaani batugenda geza kukwata tukozesa kumanya ag'enjawulo. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kiri buweleza ne polisi wafu jieni na ye wafu wa mafuta wa kisodera uvira au ni baba mafuta ga government ngulava wanani mbele umutu asura no kubula mulo ke mtuwala mkudu walizo ungata mafuta wa agafie mwini baga tuni chino nyagala hatu gene mpula mpula so kwa tengo chitu nyonyula wakati nga tuogira na awe ulumi lirua ina story jenari mpula n'olubira lwogaa nti kagalamu njagala kutuukirya nina ekintu ekinyuma ku mutima igwe oli omu ku abo abeenyigira muli ensonga oba ogwo omuze olumirirwa wano mu sayidi eno ogwa sayidi ki awo okoze bulungi muganda wange kumbuuza bwoti nze ndumirirwa nnyo ekiyitibwa abannayuganda oba ndumirirwa nnyo uganda yaffe ng'ate nze omuntu awagira obukulembeze obuli ki mu buyinza naye ndumirirwa nnyo eggwanga lyaffe ndumirirwa nnyo omuntu wa wansi nnyo leero nyinza okubaafunye ekyokulya naye waliwo atakifunye leero nsobola okubeera nga nyina sente zintwala mu ddwaliro naye nga teri waliwo atalina sente zimutwala mu ddwaliro ng'ayagala munoko ya gavumenti yemutwalayo kati watyanga babbi amafuta ago abeera atajja kufuna buyambi bumutuusaawa mudwalire kyanduma nnyo obonawulira omulamu aguno ku redio Simba engamba kanzije njogere kuno musajja oyo asobola okuba omulanga newafe ogutuukeyo abantu bali bubi ekkubo eryaffe lyandibadde lyagwadda naye moroke ezikola ekkubo ziyimirira mu kabirabira ebibira bya gavumenti ebyaffe byennyini neziba amafuta nga bwe zaagala kyampisa bubi nnyo nga mpulira eggwanga lyaffe liraga wa ate nga mpulira e Kampala abantu abazza emisango batera ne babakwata ate abewafe bo baza baani abatabakwata bo bakyetaagisibwa nsobola n'okutwalawo nenkulaga nengamba wuyo akikola saawa zino mwalo ivo nawo newerabirako ogaba omusajja ono abadde tayogera bya bulimba alumirwa kitufu eggwanga lye. So gwe emirundi emeka giwakira ku makya n'olaba nga akazannyo kano kakolebwa
ebiseera ebisinga bwe mbeeranga ngenze ewaffe mu kyalo teragenda yozo nnaku nkulu nze ngaomukulembeze namukulembeze mu bavubuka bannange ntera nnyo okubabeera mu nnyo n'obwogenda olunaku lumu n'obwoyagala okufuna abantu nga bataano nga bakola ekikolo ekyo obalabirawo kuba tuli kumpi n'ebibira bibira bayingirewo mu bibira mwe bakolera bintu zaabwe zijja bwe zitumuloka ne zicumitayo bwetunga naawe olaba n'obobeera oyitawo okukuba olabirawo ngaomusajja akolaki aba amafuta ekyo tebakirabanga mu buzibu tebakimanyinga buzibu nti kuba amafuta ogubaaaaemeremeremuokogoolunakuwakiraba kyakukalubira kwenkana ki era kiki ekyakolebwa noga nti kiro bali mukukola kiwa era ani akugamba nti olwo baba amafuta ga gavumenti nze kyanduma nnyo nga ndabye moloka ekikola emirimu gyekkubo nga manyi ekkubo likolebwa babi ba musolo kyanduma nnyo nga ndabye bakweka moloka mu lusuku ne bajjamu amafuta eddomola nga satu gwali mwezi guno gwennyini ogwa mwezi omwezi ogw'omukaaga emmotoka yajja nga oli mukubo otambula naawe ate nga kusibira ewaffe awo kwetukyamera nga tudde ewaffe kati moloka bwe ziba zikola ekkubo ku mayini kati fe bwetujja ku mayini tumala ne tuvaayo nga tulina byetufunye byetwetaaga obanga agenda mu kasenta ne tuddayo kati bwe tuddayo ekyanduma nnyo okulaba nga moloka eno ekola emirimu gyekkubo nga ate eyingira mupanya ngaawo omanyi waliwo ne stages zetulindira ku moloka awo nga tufubuse eno mu byalo ewaffe netujja ku wano waliwo ne stage yetufuna netuyinyirawo netuddawa mu matawuni kati eyo gye baddira ne bava eri mu senta ziri ne bajja ne bawekumikawa zino mu nkuubo era eyo gundi tugiyita oruha tulina oruha tulina okutwalizaawamu bayizawe okutwalizaawamu bayizawe tuli bubi westani ewaffe amafuta siwewaffe nobuyagala eddomola kumi za amafuta oba kikumi tugenda sawa zino nenkugamba genda wali batuwa amafuta nga gavudde emotoka za gavumenti woba oyagala kwerabirako osobola okugenda newerabirako firimu newekwatira n'amawulire obanga alaba firimu kuba gweolaba oli ajja napanga wali moloka bamuwadde omusaala ali kumusaala gwomusolo gwalya naddamu n'akama moloka ya gavumenti kiba kinyigiriza ffe abawi bomusolo baabantu ba bulijjo okimanyi muganda wange kuba kati enkya bona oli mulwadde tusobola nambire kyekutwala mudwaliro ekkubo tulwanyisa kukola kkubo tufuna ebinya bivuemu ate ebinya tebivuddemu amafuta gegantoza ebinya newali bagabyemu so mukulaba okukwe tuba tuli kunoonya nti amafuta oba abantu balabenebira mirimu gino babba batya osobola okutunyonyolaga nti bakibba bwe bati era ne baani ababba obamanyi nti bakozi ba nguudo n'abavuzi bamotoka olinayo okamanya gomanyi abemanyi mbayina bangi era nyina ne stage zentegeera ngaotuukawo nogamba gundi yaba n'amafuta amafuta okugabba tibakozesa kintu kyamaanyi asobola okubeera n'ekiseke bino nga byetukozesa mu paipo z'amazzi ng'ayina okukuba aba ayina okubeera ng'ayinawo piki zibeera zipakinzaawo piki ye gyeyeyambisa okugenda wali ng'ataddeko ebidomola bye nga bisatu n'agoberera motoka olituuka ku motoka nga ebidomola bye abitadde mu bukutiya abijja mu bujja babipakira mu kutiya ebidomola abiteeka mu kutiya oba n'addira bokisi owano olina bugabe bakutundawo ne bokisi omufute bokisi osobola okuddira bokisi nokikola nga egenda mu bidomola nga mukaaga oba bina kati oddira bokisi eri n'ogiteeka kubola ku piki n'oddira ekiseke kino bino ebijja amazzi mu taapu kyateeka mu tanki eri nakola ki nasika naza mugundi mu bidomola azabuza ku piki kati alabanga muloka ezabaera amanyiddiiro abanga bagenda okukola nga bagenza okwekweka mukasa bagenda n'aba boda abanagatiko galeeta mu kibuga si boda ate si wawanvu nti ogendako wawanvu kakiigiranga okuva ku redi nsimba n'otuukanga kukira polisi nowanga asalaawo kati oli abeera ne piki eye nga yagigula yakuba amafuta nze bantu bangi bemanyi nga nabagaga ku kyalo nga buli omwamutya naye nga omusajja muddu w'amafuta kuba buto aba amafuta ga gavumenti kwafe twalinga bato nga twalina chansi tomanyi nti kakalamu abeera ku rediyo simba sobola okulumirirwa bannayuganda kogamba ekintu kino
waliwo ogenda n'okitunuliranga abantu service beetuwako batono nnyo. So waliwo abantu bangi abali ku kitundu nga bamanyi information era nga balaba n'olugendo luno nga lutambula ne wano naye nga tebamanyi bakutuukira kugamba kwongera omulanga gwa era n'owoyogera gwe ate kati bajja kulabanga atuyayogera ni gundi bamumanyi musajja alina na sente ze abeera na sente bw'atajjayogera nti baba amafuta g'ekkubo gwani ize kati kuba okuvanga ndi mu kyalo wayo nebimanyi ne kati talina na mulimu gw'amanyi nti asobola okukira n'ajja mu kibuga n'atembeeya kuba na oba nabako kyakola ng'amanyi amanyi amafuta gwe mulimu era nze nyinawo nawansobola okukutwala nenkamba genda ku nyumba eri musangamu ebidomola nga 10 by'amafuta kati gw'osuubira omuntu atalina dipo aba asobola okugyawo ebidomola 10 by'amafuta kino kyenjogera kyogera lwa bukyayi bantu bangi bemanyi muganda wange kakalaamu era omulanga gwona gwansanyusa nnyo kuba guli mu Kampala wokka saavisi tezituuka eyo yaffe mu byalo abantu netuyambibwako naffe abantu ate babikola nga teri n'abali mabega waabo nga teri n'abasapootinga nti kuba munene ali awo omusirikale bw'abeera nga yazze ku kitundu n'ategeera diiru obimanyi ebyembeera ya Uganda yamanya aye budi aba amafuta ye yajjako bw'abaze mu ofiisi namulabako kiba kiwedde naye ng'omuntu gwa wansi mu disitulikiti ezaffe ekyenjojjo kyegyegwa tetuganyiddwamu era embeera eriyo nzibu nnyo natya nnyo nga mukalafyomu mukafyu natya nnyo ng'omusajja oyinza okubeera awo nebagamba RDC yakubye essimu mugale wa mabaala wajja poliisi bagenda bakwata ate abantu abadduka obulwadde watoto wuse ate tumenya mateeka ate omale n'obustafa ate abamenya mateeka nga RDC abakubira baga nti bale mugale wo poliisi ejje genda bakwata mbona nga nze bankutya nga nze yali yankubidde kugamba n'olabira ddala nga n'omuntu olaba ewaffe bwe ofuna omulwadde tugenda eddwaliro erikulu ebagiyita Buhinga Hospital eri mu Kabarole District ekulu abakulu n'ekyenjojjo tulinawo eddwaliro kyenjojjo esiento basiri naye bwe tufuna omulwadde nga muyimuli alwadde nnyo yeetaagako kwanguyira tumusooka ne tumutwalako Kabarole Buhinga Hospital Buhinga Hospital eri mu Kabarole District kati nanyo bano bakikwata nnyo nti Kabarole District bagiyita Fort erinnya lya muzungu yatuuma Kabarole District n'agituuma ki Fort Portal tawuni just naye nga tawuni eri mu Kabarole ki District batono nnyo ne wano nnyo mu Buganda bakyawula I have 40. Taina watiriddemu n'agabba taina watiriddemu najja n'agateeka ne mutawuni ngaawo n'ateekawo n'ebidomola nga 10 ng'ate si muntu omu babiri bagifuula ne bizinensi waliwo oyinza okusanga amatawuni nga 5 nga gatadde ebidomola ku kkubo ku maini si ku maini amafuta go wamala okugakugula eri n'agasa ku piki twadde walika nga tuli mu mboozi yakugajja eri bagabidde agajja mu kibira kati ekibira ekyo mwajja amafuta agasibidde ku piki ngagatadde mu lukutiya abalala baba ne piki za sente ziri ezekkungu abalala baba ne bumeeti obusinga buno bumeeti businga nnyo okuweeka bulungi si zino bajaji asibeeno neeno n'ateeka ne kukaliya n'abaako n'engeri gyatuuzaamu ekirala wakati wa awo ntegete bulungi obama waliberawo kkooti bakkooti ahawaawo ntegete bulungi kati n'addira amafuta ago abasajja abasinga baba bafubutuka eranga bwe nkunyonyodde mu byalo ebyo byetufubutukamu ngeno ku kkubo kati okugeza waliwo olugombe waliwo omukunyu okitegeera waliwo matiri waliwo zikakabara waliwo zikibuura
Hati hati wabudi wafute nyo. Usika kubira mu Rugombe. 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 Ufayo. Nukanga genda atentu lukurudi. Au kwa singa nyo kubira abantu wabira na mafuta mnyumba. Ita nukukia nukamba. Uganda ilimedua mafuta. Disukiti. Sufinyemo vizi umudizo. Solo genda no nyonya mwe domo la yonga bitano. Ugandawe. Me, choga matino cho tugambe che chitu chiso wala. Uganda ebe buli bwa mafuta wanene aga solo jirezawe e katugeze we tsinga bi. Eyo district e solo okusasanya mafuta go ne Uganda. Katugeze yindo mutanga sasanya mu district mu Uganda. Katugeze ngo muri Rwanda. Nga chigigwa chenjojo. Ne kabarole basolo ku okunsa mafuta ko kumalo mwezi nga gumu. Amafuta gabira mbantu atega yinzo kubati ububatu shogedde bubi gona gali mu district ye chenjojo amafuta gasolo okukozesa ne district ye ndali solo okufuna gabiri chenjojo nezibera omwezi mulamba chegiregwa ne chenjojo kobaka to chenjojo chegiye kwa ne kabadoli solo kubira omwezi mulamba amafuta yago gibe nyigira ate yebagula mbuchya katika soke mbuzi chipa chipa wachi bano madereva bibadiringa chiri mu engineer bibawo okwera nga bade contract okulima engudo chiba chitia bumprowozo okuku awo badombuza bulungi nyo eche shintu wachiva olaba omuntu simwangu olaba oli nowo muleteresa uya sente nojimuwa desigara nga temumala kati ogutangire wafaliyo zikampuni nyingi kadugo olange wafu waliyo na abana bazalibwanga bazalibwa makubu babayita ba makubu ndiawo yo yazalibwa ku mulembe kama gwekubu ngabanga basime kubu bakole ku makubu anti kati wafu aba basajja uyibajja aba bavuga mu lukaza kampu zisima makubu uyibajja wafu bapangisha mayumu olumalo kupangisha ajira mafuta ga government yawo musholo gaba mwate na jasa sanye sente mu bantu chi mu bana abantu abakazi bichi geze bintu nge eh ufuna ho katikwe kugamba ati waliyo na abana betu yine wa fe mtumanyi yani ya muzala ba ge sente ate wo bantu bava bagamba ha chaje ba makuba ina sente kuanti uliyo mulala batakiraba tebwana banga uli afunda mufuta gamba uyo aliyo kumulimu gwe banga iya talumirirwa ati mwana we oba wanaipa nyebwe maku gamba ati uli atunda mafuta gaka kunyene ali mukora mulimu gwe sina mulondola kitu sina mulondola naye wali wechinuma ubugenze kukora bakusashude tuba bakusashude wacho jama mafuta gandi yulenzi yagenda kukubira simu ya ngono no mulwadde ya sina mafuta mwinawe mitwale 5 gosale mitwale 5 no 10 ne wakata lina munyu omanye mbira yechi alo munzu wechi alo labanze natia natia rumu juzi mukafi omwe natia nani muganda kwa kalamu ze ine mbozi wanange kati nze natia rumu mukafi omuntu wa wansi asingo kubera wa wansi kasta wafwe bamfuna mpola fwe ngaba mfuna mpola kesto omuntu ofuna omunyo nofuna sabuni nezo famili z'abazadde bafuzula abaganda fuzula mu gwade tuna bakuba nti muntu otuka n'obaako obulungi waki naye muntu wa wansi kasinga afuna omunyo nafuna sabuni nafuna amafuta abamaze abatalina buzibu abata si mulwadde naye muntu wa wansi gw'omuganga lije mutwale 5 tekemu ambulance ngata na mfuta gambius agaba demu ajivuga yakozechi yagatunza kwete chiba mbuye fanya deni chale chantisa pakiti yo munyo wofu bajitunda ke 12 mu mtaa era museveni we amalo kuogera wotwa ya ndiba nyunyu era tuta kanga pakiti yo munyo ajigulira ku 2 mtaa nesa mungu wa wansi oruta chidiba cha ya ngale nyu ntu bitono nyu baba rwade urushite tuba Enja ya lero nyuzo kwa nini mitane, zikula panado kutuka. Hei wali una hata ina mitane, mugula chii, panado kutuka. Kaka na mgosolo kubango ina, mulo kutuwala mutuwali bu. Una enja ya lero nze, sinamu na lukumi, mitane vile inda hali. Ili kukadi, ya kano soko mbuli leko, specifika.
asuru kuja naga mvuku kuhuyo asuru kundaga mbatunda mafuta wawo wakula buri moto kajioma inti lori nene hita kundudo netunda hatunu kuhelika kabira kalawe nsikawe anahitaji rugono na tapine zemi anahitaji ya matini aveli ya naenda kwa mchalo wawo wa ilana aveli ngenjari mbibu na gana ewe mtuka wano hatika watu kakumbu wa matini mwazi kakabalu yu kakabala kati kwa kakabale kwa ajile kwa mshiege kati watu kamwebi bituni kwa wawa uwe kati ya futu inana inane naono petroli uwe bidomola kukubu nano mnyumbo sula ni petroli kwa sulu wane kampalo uwe uwe na mugamba kazi kukia na mugamba mwuziko kwa sula na mugamba sula ni chupa ya petroli na atatimu na hivyo chia inane petroli kwa futu sula na mnyumba anga wakujibu Omuntu gwe tusanga n'ebidomola abiri ebyamafuta agali mu bidomola ajja kubeera mubbi lwa nsonga yabaaga gavumenti manyi lwaki kyogamba yaaba n'abaagajewa n'abagenze kusiira oba wona oba kusiira oyiro n'ajja y'amafuta age ebidomola kumi najja nabyo wakati era ajja kubeera mubbi kugamba kwenu kitayo kali ke twabaddeko nti nzi ekinjo jjo osobola okufunayo ebidomolayo byamafuta Mu disitulikiti eyo yennyini nga tovuddeemu mu mayumba ago oba oyagala kukakasa jangu n'oyo alumirirwa Uganda nganze bwenjumirirwa Uganda n'abaana be tuzaaleekubanze nyina abaana babiri kati nze bwe nkiraba ekyo kye bakola
ate chimala mwa amanyu mwana wange kubye nje mwana agala kuita mukubo tunji ndiye mganda wange mwana anga agala kubula kufuna masanyalazi anyo chinyogoga ngatali muchiralo bano Kampala tujaunga abakunwani naye tudayo ku ground yetumira nande ne unyanya bavuka ngasoro kuje Kampala nabange yatukiwa nasho nayo wanira ne munyumba ya pangisa ngatana bana kuzimba Kampala a tudai wako na hivyo busanzo uzibwe wako tena utachikusanyusa ngo muntu wechitundu wako bwanje kuwa bwana aba likoze nze Kampala kati kunibe wuno buddo wako fu nzata ina moro kabande kya mitwale na wakalanje mubisera bilwade twaliranga mitwale ebili wafe ekinjo jo kati ejo omanyi kiretera wa kati ekubo weliwe duji nimuruka ishuru kundetera sente muntu kati bumuda ku mafuta ga government n'ogabanga kole kubo ngate n'ebinya mu makubo wagamba lino kubo tuli kole ndi aa ebibinya tugenda biziba buzibu ngate amafuta gandi badde gasolo kikola mu gabi aa anani mutubanyirire ko aba ino busobozi okusinga ko Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.